nkati kalakata nga sagala kunkalakata banaitu akatandika omwaka ha byampisa sibulungi pasenga bwenandi gambye nti bakubanga mu bulamu bwange nali simanyi nti ndifuna ebbaluwa eya termination because olwenkola omulimu nguwa obudde abawuliriza nali ndi kumpewo nze nga ngenze mu anomal meeting abonolaba a usual meeting nga mmanyi ogenda kuyingira omala ofulume nagenda okulaba kumbe nafulumira ddala naye kye neebaliza katonda isat bale francis na mukama momuze mirembe yanjikiriza kola nga ataakola enkya wamma nsobola okukola era ayina omulimu ogwa radio oba tv I would love to work because nzenganze I don't look at broadcasting as a job bonali nyingira njitunulira as a service so mirimu mulete banaki temutunulira nkanyanya naye sinza ine nkanyanya nzenze mukadde nnyo banaki emyaka emitufu sijja jogera my mother tenyi told me toyogera nga myaka gyo mpaka ng'ofumbiddwa omwagara ha awulina kwesika mu mwagalwa nga sirina sirina mwagalwa ebintu ebyo nga nabitadda I don't know oba myaka emeka emabega nabita like I'm not in a relationship I'm not married it's a choice that I kyenije nasalawo abanoonyaako there are people that really shocked me mwe mwali my ex boyfriend gwe nayawukana naye ebbanga temunaye yanjawa osegera soja muneyagera mumacananjawa dodo ye definitely Doreen yayina okubeerawo because ye namukubira nabukubiza isimu nenkigamba dodo oliwo okimanyi bangobye then mubayimbi mwatu peer pounds nampeereza message nangamba nali wangamba yoke kati nze nga munaye nga mbyerabidde nti bangobye karo kasiita I think ne kapa kati abantu be nali sisuubira then gwe nali nsuubira nga mmanyi waakiri nja kufunayo ka message akagamba I'm sorry nga ndi huge fan abala bonabona banandi basonyiye okujjako edikets but anyway kitugatta music kati bwe mba simupromotinga bacha neetaaga Bajjo, Bajjo, Bajjo. It's 33 years old. Emyaka gya 30s gya mitwe. Nene Bajjo naye bwe yeetunuulira. Bajjo, Bajjo tamanyi nakozesa fooko. Bajjo, enyambala ya Bajjo. Dodo yansesa yagera n'agamba kati recently mu interviewing obanga ayambadde kawunda suit gye yamukwanya munanga Bina Baibe omusajja. Yagamba ayina abaana munana mu bakazi musanvu. That means Chester manyi Bajjo awonye. Awonye omutima oba buli ssaawa abeera ayagala kuzibikira kituli. Nti n'aleeta ono agenda okulaba byamunoonyezaamu tabifunye n'adda ku mulala. Bobaga mambo yambala masuti na yambala yambalira dodo sinti akede kumacha na gama nti sagala ki nkoyo okwambala ebisaati kanjagala kwambala suti ye buli kimu akolera dodo kati bajonga ya inokso kani yagala why do I stop this rakubanga nange ninamu ka selfish reason akange dodo wanafuna stress zegula banino mugugu ku mutwe my stress reliever is dodo unless if bajo angaba ntino yagenda kuwa dodo stress kakadda akaawa bangambi ayosanamu bwe yatuwa sente zengoye ezo anti consistency yagenda kubeerawo kumala bbanga kiyo